kwaniriza olunako lwalero okusobola kubanga otwegaseko olinafe wano uli ku TV Africa uli ku program Perception olinange Grand Abbot da West Zulu iranga tusinzide wano mu kizungu machinje okusobola okubanga tukulaba mubanga utulaba kwafe tugamba tukulaba tetutegeza nti tukulabye directly ne tukulaba mukasera we tugenda mu kituita mu art and science of public speaking connection with the audience mu simuzo nebibuzo bye mubuza mukubanga muberako ku program wenu olinange Grand Abbot da West Zulu lunaku lwakusatu eranga nakuzo mwezi ziri 19 mwezi guno ogwantemvu wetuli mukubanga tuunzika ne tugenze guunzika tutya obatu genze tutya mu mwaka guli omulala okusinza kalenda ya Baroma naye mu nsonga zonna ekisinga obukulu kiri kimu ebintu bye tuyita material gains bye tufuna bino bya bulijjo webiti biva mu nkola eyinza okuba eyokuba nti tubikoleredde mu nkola ennungi oba enkola embi waliwo yangamba nti aa gwe ne wonagiyita enkola embi nti omusiru dabba naye nange ne mugamba psychologically omusiru o abba kubanga talina magezi getuusaako biri munetu sakirie ya magezi olina ngamba anti naye abasaza abagezi nabye tusako munetu se ya magezi agage gabalolezako kati yao kiba cheta go muntu nga Grand Abbot omugamba point dako nsegeze kitegezo oyo taba wa mugaso musoso yate tagenda kuletawo idea mpya ndowooza mpya tagenda kuletawo bukodyo bupya buzimba soso yate kufuna wabula agenda kuzimba obukodyo buba kusoso yate cheina ngabula ba what they call the constitution chekola so buli muntu following all that ekiba mu constitution te constructing bintu bipya bigenda kuzimba soso yate eyewola ideas walala nezileta ezigendo jiyamba okusigalanga constitution kitegeza ki kunonya ngeri jejja mu bantu yo okwegulumiza kitegeza we bayegulumiza buli muna Uganda babuli munanseyo aba victim for the dictates obo papulo obo penal code ne constitution kitegeza bwetuba tusoma mu nsoma zino tuli ku topic eyitibwa word of an activist oba words of an activist ama an activist so tuli mu kwogera nga bwetukenneenya nga bwetutegeka olunaku olwaki olunaku olw'enkya kubanga olunaku olw'enkya nagambi olina okubanga olisted ngenda kubanga ngenda mu topic buziba ezigenda okuba obejja okubanga topic si ya kusagira eranga olunaku lw'enkya nja kusaba obeere n'ebitabo wogenda owandiika I'm going to do a diagnosis on your minds ngenda kubanyo wa psychology ddala nno tujja kubanyo mu psychiatry oba psychiatry tujja kubanyo mu our story and his story history ni our story then tujja kuba nnyo mu bintu ebikwasaganya ne verification in fact enkya oba tolina bundles program eno wandi jesonyiye enkya oba togera kuba na bundles olunaku lwaleero tumanyi tulina esaawa emu saawa 10 paka saawa 11 wetuvaamu ne njagala okusuulayo akagambo akagenda okubanga kakuleetera okunyeenya omutwe
just ugambe ya nchaka tulinde kubanga you can't nod your head without what is called genuine sympathetic sympathy or synthetic sympathy. Genuine synthetic sympathy. Mokuliramu ekisa ekibudde n'ekibulukukira mu nsonga entuufu zennyini. Nkya oba oli mu insurance, ng'olina insurance, eya life insurance, tegeka okuwandiika ebbaluwa yo. Oba ogenda kubeera victim ku bye tugenda okusoma enkya, tegeka okuwandiika ebbaluwa yo, oteekeyo you demand for your insurance. Ensonga ezo ze tujja okwogerako nga bwe zigenda maaso naye nga n'olwaleero tujja kwogera tusomye mu biseera bino twatandika Future Wars series ya Future Wars tuze tugi breaking it down tusomye ebintu nga King Alfred's plan ne tujja ne tusoma ku nsusu bizigo ne tusoma ku bintu by'okulya mostly ne tusoma ku sukaali gyo twasomye ku ulcers era nga tweyongera okusoma ku bintu ebirala leero njagala kuleeta kiriisa kya bwongo oba tukiyite kwogera kubanga tulaba obwongo bwo bubeera bubulukuka busobole okubanga bulowooza manyi okulowooza kuno n'okulowooza okutuufu kwa njawulo manyiza okulowooza n'olowooza olowoozezza bulungi naye nga si kulungi ewamu but that is called an idea ntera okugamba abantu an idea kasita oleeta idea yo an idea has to be figured oba it has to get a reception okubanga eri dangerous it means you are risking some kind of strategy eriwo singa kiba kiganye kitegeeza what happens ekiddaka awo it either the ball comes on your court oba gugenda ku koti ya balala era tuba tugira mu bintu bino strategy n'okusoma n'okwekenneenya ebirala tuteerako okozesa examples enyingi ennyo naddala waliwo abantu abagoberera kye bayita international politics muwulira mulimu ndoza n'abamukola ku maradio naye nga bamukolanga we bagize wali tebajjayo strategy omanyi there is okulaba ekintu nti CNN Al Jazeera RT News CGTN BBC NBC Fox 21 nga bw'olabye amawulire n'ogajjayo eyo n'olowooza nti you know ebigenda mu maaso mu nsi oba osaaga kubanga tomanyi nti corporate media is a program to make other people foolish somehow it's a program to make other people foolish ne batamanya biki ebyetaagisa oba ebirala ebigenda mu maaso mbadde awo waliwo gwe twali twogera naye awo emabega awo juzi yajja waneeno ng'awuza n'agamba gwe amawanga gotera okukoonako nti gwe gwogamba nti atege mawanga amabi nemugamba mawanga kinagamba oyogera nnyo ku Cuba oyogera nnyo ku Venezuela ovayo n'oyogera nga tuli mu mawanga ago Jamaica novayo n'oyogera ku Barbadosi n'oyogera ku mawanga agatatambulira ku system bo gye balina program ge balaba nti malungi ne bagamba gamawanga maavu ng'oyagalako gakola kinemugamba kati gwayegombesa gali amagaga eriryo lirimu tulubayagale n'agamba Uganda tesobola kutuukawo gali amawanga gakola dda kati bwe ntunuulira omuntu waayogera amawanga gakola dda nagambye my debate my equals the rest I just teach ne ntunuulira ne ngamba kati labo ono byayogerako
biba abantu abalina program mu bwongo ejajinga ekitabo nga tebanasomamu biki biri mu kitabo biki biri bisangibwa mu kitabo omanye ebiseera bisinga kiba kirungi kati abagamba oyo ye yabimanya atya kiba kirungi okubanga tofaana na information bw'oba tofaana na information kibwa abantu challenge okwebuuza yakimanya atya kyo kijja kitya mba kujja wano nga ndi program dubanga ndi mu style gye baba programming iramu okukkiriza buli muntu ajira mu style eyo singa there is no impact even in the program tuwabaawo nali eyo ku muganzi lwazza aninabye ndyawo mu kujita mu byenoonyerezaamu byenzijayo ne wabaawo abageya ne bagamba akukeekali kagaayi akabeereri ku tivi akakugira ebintu ebingi enyaka akagira ako kanaeba ne tekabirabika obaka nengamba that is the idea jensingo okwagala don't okumanya ofana na information mwege baba somesa okufana na information nina okujja nga nyamba de suti nga ntaddemu etaayi nga nsaze shaurin azifa mwe monk nga nzijeko spiritual antennas zange nga nsaze shaurin omanyi ebintu bino abasinga mu birabanga ebyokusaaga nemwe temubimanyi mane mu birabanga ebyokusaaga bw'otunuulira abantu be tubadde nabo abakyasinze okutunda amawanga gaffe the greatest losses that Africa has faced be bantu abo abasalako enviri abo abashaurini look at them biki bye bakoledde ensi zammwe they have been just goddamn damn fools vakolinga ekiwalaata kye kikoze eki kye kizire waliwo ekiwalaata okujja nga enviri tezikyasobola girako n'agira but oli atuuka okugamba nti okuba smart yona okuba ng'osazeeko enviri kati nekisinga ate okunewunyisa n'abaganda mwe abagamba tumanye ebyaffe ebyobuwangwa nammwe to be smart oyina okuba ng'osazeeko enviiri now let's question ourselves let's go back to spiritual I'm saying I'm dropping a word as an activist oba onyiiga oba tonyiiga gwamanyi nze wendi ndi mu kwogera nga bwe njagala ate njogera nga bwe njagala nagamba mwino program tetukola apology tetulina gwe twetondera kyonna kiba kyogeddwa because kirina okwogerwa nze kyemmanyi mulangira kisekwaya tera okugamba nti omwana gyamanyi enkuba gyekola ki gyetonya era lugero lwa Buganda wano batusalako enviiri nga tufiiriddwa afiiriddwa bagende babamweko enviiri babasaliko babamwe ekitegeera kati buli kaseera wetunabeera mu mindset eya mulekwa mulekwa buli kaseera bamuteerayo kasimpasi wekategeera kebayitako bambi mulekwa abaana baabwe bambi taata waabwe yabafaako mama waabwe mulekwa kati if you keep on ng'oyambala akabonero ka mulekwa kitegeeza ojja kumanyira okulya mu ngalo z'omuntu omulala kyovaolaba basuubiza nnyo nze bamulekwa nja kubaweerera ngenda balabirira kasita mukwano gwange agenze tebajja kulumwa awo ne wabaawo abamangu awo abaddukirira na mwandu tofaayo ebintu byonna ngenda bikola baba balina byabwe baba banoonya naye kati mulekwa buli kaseera ekisa bwe batuuka ku layini y'emmere owulira nkugambye genderera ebigambo byenjogera saagala obuukirire buukirire bwe batuuka mu bintu byokugaba emmere abamulekwa tebasimba layini muyingirewo bamulekwa mulye buli kantu konna bamulekwa babagulire bayigirewe bati buli kantu konna bambi bamulekwa
buli aina yo kaina akawa mulekwa mulekwa naba ne mindset nti abamuwa bamwagala neera bila bamwagala mu mbeera ya bwabu mulekwa enjaba jabate babijukira. Secondly, tebamuwa taba muna mindset bo bazikoze batya tayebuza ye we yali agenze ko mukufirwa ne asanga yo bamulekwa ye yali awadde bamulekwa bameka niyo tayebuza lwaki nze bamulekwa wanjawulo okuwebwa bwezi ti mukitegeera kye kugambye mulekwa bamusalako babasalako enviri nga mufiridwa spiritual antennas kati webanga smartness ya Afrika eina kubanga omuntu ali smart bamusazeeko enviri nasigalanga alina Buddhist style alinga asinza mu Buddha Gautama Shika nagira. It means his mind is an orphan mind. Omanyi bamulekwa ebiseera ebisinga temumanya byammwe paka nga babe basomedde kulumbe lwammwe babe basomera kulumbe kaproti kange akemaya mkalekedde gundi ne gundi ene mkaka proti kemaya konga tutu mwabana mubate mubimanyi ebiseera ebisinga gundi gwe ngambye okuvali kukokowe otuka kumumwanyi ya ino kutwalawo ino kulimawo tatunda muwadde kulimawo tatunda n'abazukulu bakolechi byana janga munge birime byakungudde ino kugwako bano nebano nebali bachi basomero lo baba sazeko demviri wali eri ezolumbe spiritual antennas cosmic connection to nature ebe mazo okukola ki okubera ngeringe jidwawo somehow. So why do I say that nti abakulembeze bafe n'emitwe gyabwe gyaba mulekwa mulekwa bamugamba atambulira ku dictate zoli eyafa oba omugenzi ziyalama zotambulirako kati omugenzi gwe bayita Bungereza bwagenda aleka kuwadde obwamulekwa omukulu nga independence ngoino genda mukiramu ki so called constitution ye oje mu byagira ekirombe kye kasese sente zinapangamu kopa tumtunda ba missionary ne ba colonial master we bali wano ebyobugaga bya Uganda bye byatundibwanga mu biseera nga we bali ne kati je bitundibwa ebisinga 74% je bitundibwa batambulira ku mukululo gwa kiramo ekiramo kye bayita independence declaration kye nabagamba you cannot be independent if mbaba signinze ndagano za peace and independence mbaba malozi signinga ne baziteka mu drawer ne bateka ko nebisumuluzo ne bagala they locked the independence and freedom inside there ne bateka ko ne kufuru ne basiba nabo ne bakwata bateka mu file ne basabika. Your independence was wrapped up and foiled. Never did they come to a sibe buerit. Never did they come to a sibe. Never kuwe chira mukoi no tambulira. Checho. Uganda erimugundi buerit. Uganda. Can you imagine? The kankubuli yako teri yo president wa Uganda. Ya signinga UN charter. Mbo Uganda ingire mu UN. Techiri yo. After the formulation of the UN, nga amazo jiformulating up, batanka from 1945, 46 to 47, batanko kutanko tonda wa uzinato, mubisera wibye yongira mwao. We had no any African president wano mu Uganda. Tuwa inaba governor. Nebasa ininga, Uganda. Now Uganda, egambe, ayirimu UN. Uganda ilimu UN nga yeyesa liyao ngaba na Uganda ngabali na independence obaba chatamulira ku kiramo kya mulekwa so katuwe mbalaba abali ku kiramo manyi bagamba mu nsonga ye kiramo okichankalanya omufu asobola okoma wo omugenzi na crossing na akomawo na gambe choto jja kikola siwe nalama kati echo choyino manya ze government zo wegira bwe kiti na gamba tena chegenda kuyamba nothing gwe nakusoko kwefunira dembe lyo
no better independent in your own mind, nova ku these political concubines bibali kwabo bibakufumba so kat ekiramo che batambulirako tuvola abagamba echo UN techikiriza echo techikirizibwa bwo chiti echo temujja chikola okusinzira ku international law ku president yani ku kabakani ya jisainingako ye Uganda nowhere. Now we are moving by those guidelines. Is that I'm reading over those set guidelines? Then to gamba guangali aferigenda tu yanda. Wechibanga mchira mocha abuye. Chibata mbridako. Techiri yuko the welfare ya abantu. Don't accept. To subira yo. Even welfare ya abantu. At any moment. At any time. To subira. Okumanya. Bafiru wabamulekwa abantu bonna abalina enviiri abagezaako okulwana okugobawo omuzungu oyo laba ba obote n'ekiviiri kye spirit antenaze laba ba Didan Kimathi ono Uhuru Kenyatta yabukira bobukizi Didan Kimathi Rasta Didan Kimathi yalwanwa olutalolo bisere ebyo olw'amaanyi sajja ba mauma wabo abamaanyi bonna sajja laba ba Patrice Lumumba daba basajja bankwame Nkuruma Baheri Silasilai Ras Makonene waliwo mukyala gwe bayita Ras Zitze Witudi Emperor wamanyi nyawo mu Ethiopia yavao mu biseera Heri Silas gwaddira mu ngatoze abas daba ba Queen Nzinga laba nonyo bifananyi bya ya Asante wa laba Nandi laba Tiye laba Tuya laba Nafetiti laba Nafetari laba Hatshepsut laba Makeda Queen of Kadanse Queen of Sheba Kadanse Makeda all of them bonaba alina spiritual antennas laba bafero bonna abaliwo kati after chewagama mufiri dwat become orphans for a certain person ne musikira kitamu ataina kyabalekera kiryawo nga kyabalekera kyona kyachi dictating ako bungereza bonna bonna bebaleta ne basala kati fo nafe nabaline enviri abaline enviri ne baba denouncing as rebels waloka katuni kenalaba mu lupapula lwa New Vision President Museveni ngagenzu laba abazanyi ba Uganda Cranes noza kalika 2010 no kalika 2009 yao ntuwe atuka yoku balaba na abuza nti abuza coach na mgamba you want to tell me even Joseph Kony and his rebels are praying in Uganda Cranes nti abayekira wa Kony ne Kony wako bali mkuzanyira mu Uganda Cranes anti yasanganga baina dreads na passivinga nti ababa nemviri they are rebels. Look at his teacher Samora Mashe, look at Nyerere Cheche baina, they had all these kati the smartest president there is that boyfriend wa America mu Uganda so called Kagame bagamba mu jebaita the black reporter agenda Hillary Clinton yagamba ye muddugavu gwakyasinze okubanga ayagala kyagala Paul Kagame ye muddugavu gwakyasinze okubanga alaba ati amulabikira obulungi naye n'otamanya lwaki ayogera statement ngeyo because what happened in 1994 mwete mumanyi what happened with the genocide eryeyo you got story ne baji twisting ne baji fula ne baji seri ne babalimbira limbirawo you accept the story yao Rwanda kuze banange nunje kolacho ina exporting abimeka ile bijuwa sentezo zerikeri kuje baita compensation fund because it's helping them as a parasite to feed on Congo which tegera to feed on Congo. In fact this were said na church stating Grand Abbot bakubalira genocide we Rwanda yatwala oba
echinjenyo bagamba 800,000 people oba 1.5 million people kati ogwo twalango wenjawulo wetwogerera over 12 million people have been 2,000,000 z'abantu they have been under genocide mu Congo ujukira wa Rwanda ate committing a genocide mu Congo. You don't even think about those people. They planned it, you and all of those things. They created this story. Bajita Victor's Justice License. Kubatambulira ino kusoma katabuka Finkelstein. Finkelstein, his book is called The Holocaust Industry. Holocaust Industry. Olabi. Ngerijeva jitondam. These plots have been against the society kubanga abantu baganyo kuyiga amateka gakazanyo tugamba learn the rules like a pro so you can break them like an artist amateka gakazanyo gayige nga professional osobole okugamenya ngomugezi kayiya achitegera kubana gamba 10 minutes with a genuine friend is better than years spent with anyone else. Edachika kumi ngolino mkwano guo obano mtuo ya yogera evyenkizo ebitufu erigwe edachikeze kumi zisi nge miaka joma zina abantu abalala abato ogera byankizo wetuchi manyecho tuino kuyiganti bulikasera tuina okubuka tuve kuminala tuvenga abakamu kuzikirira wetubanga abakamu kuzikirira tugenda kuddamu tuzimbe ebiwawatiro we develop wings to fly our own ways tuve kukantu ka dependence bulikaseera mulekwa eka tumusasire tumuweyo kanu katumuweyo kanu ne kanu ne kali. Government is a fezita amulide kubwa amulekwa. You say diye bawadi. Global fund yeresi. Oh, that is compensation za amulekwa. Mulekwa te yebuza. Bali yaba ampa desente. Bazi kola batia. Juki ratibana kuso mirachiramu. Tomanyi. Sente zibademu duka. Tata oho ya firi doba mama oho ya gende de. Omukozi asiga demu atodeko mekamu zaka box. Wabaku wama gugo. Gwabada atu wale mere kuduka. Akuwanga gajamu business tata uzi yale saba zee obako yeto redi simanyo wapo inti yange mjitegiri labika abalala bandi baba sigade nechitegeza mba msumesa mubiwe mba mba lesi abantu bonaba ino kutegira po inti jendiko tuve mubintu byo kusabiriza mabugo tuwapane mabugo tulimataba mutandise no gasaba abazungu bajje batuyambi singa bagira bajja tugira wono singa bakola we bati bajja tugirira we bati mutandise okuyita omuzimu gw'omugenzi gukomewo gubalwanire entalo mwezi balemye muli ku kiramu so called constitution ojiregera ekiramu ne bakikwata mu katini netuluwa na teri kuata mchiramo chikumi mubiri ba temuja jichusa chiramo mwanga la gira vama luchiku watamu abajua nivaka kana na abasika te wache alio na hiyo ratu alio ratu defending ate chiramo echevu nizivwa yalio yaliatu yisa hatia so katiche mkugambia don't expect anything because tekikusomesa ngeri jogenda funamu ebyo bibyo mu kifo ky'okulwanira ebyoli ate no n'omugenzi okuba kati gwa Bungereza gwe tulwanira n'owomuzungu yabisangawo wano so we can't move that style waliwo gwe mbadde njogera naye musajja muwagizi wa America nnyo mukwano gwange nnyo bamuyita Kamuga Robert Sempata Dube Hochola saja wange nyo ngatogera demu gamba olaba bino byo gamba nti abantu ba bali mu kugenda mu America abava mu Venezuela newa te bali mu kugenda mu America eno program ya CIA already wali omusajja bamuita John Bolton bano bemula abantu bava mu Venezuela
ntibava mu mawanga ga South America ntibagenze ku kisenge mu America. Abo those are not migrants. Abo siba migrants abo bora bantu batambude bakoze ki bagenze batuse waba nothing at all. That is a plot. These people bagenda ba traininga. Chowulira tuzimbewe kisenge asajja bateka tent city. Mwebaku atira wanu ntibafulumya ba migrants ku borders za Mexico. Mwebaba fulumya abana ni baba sigaza bakufulumya tata ne mama mwana na sigala ni baba separating kati abana ni baba kolera tent cities chukanga mu constitution ya America abana abo baina kubera mu foster homes ne baba bakolera tent cities chewunyisibwa mu tent city baleta wo balete kuba abana bato myaka 2 3 na 5 tebamanyi bigenda maso baleta wo babere ne babiranga bana mawulire balini babajjawo ne mugamba abana bali mu tent city ezo tent city baziteka mu bantu bemuru abanga ba immigrants. This is a CIA program to overthrow the government ya Nicolas Maduro of Venezuela taking over Cuba again okudamu kutwala Cuba na mawanga agali yao because banaba yingira byowulira kati ate government ya America yakiriza ba Joseph form ntwe ba Joseph form form we bajita E1 customera ojijuza mbu government ya America evaluating erabe abali genuine ebakirize bayingire obantu we bamalo kujuza form tukira omalo kujuza form o stepping up grounds kutaka boboli yao ne bakuteekamu ekifo nti bagambye nti we basanganga tebali genuine bajja batika kunyonyi babaze mu mawanga gye bakola ki gye bava oli wabantu nya political asylum kitegeza abadduka bulamu bwenga atya bugenda kufa eri kat now banabali mkujuza form, you know chiriwo if you tend to sit jibate kaunge yukwati na kubwa nante bakuta abana baba separate nzene haba zade valiba immigrants abana basi gade abana bato they can't define the story tebaso wala kugamba tusula wo bate tukulachi kati au bibazimbamu ba agent then ine bana abantu bali mugira bola bambo batambula ba immigrant bagenda mu America Trump manya agenda zimbe chisenge ate bamumye sente ba Republican gwetomanyi bintu binongeri je bitambula yatisa tisa untu webata muwa sente agenda kushutting down government ya America tichibanga wo mu byafayo nechi chiche chitegeza munyumye sente zo kuzimba ekisenge kan buli migrant ayingire yeyo plot yeriwo buli immigrant ayingire webayingira bakubera mu tent city kale wabera mu tent city bakolemo bagamba aba ingira yirigale katuli mkuba feringa kuba zayo munsi zawe because bagena kumala wo mwaka gumu awo bajja kubera mu states nga Arizona Utah Southern States Texas oluva nyuma bajja kubera mu training camps za CIA bagena ku training nga olaba general Haftar Ali yajja wano okujja ku Libya that man kati bano olumala bagambe tubafunye ba immigrants abayingira illegally tubaferinga kubazayo munsi zaabwe muloza America bazayo kumbe zayo bemazo training to go and overthrow kubanga bagale nzizi za mafuta ne gas ali awo mu Venezuela ate twala abajuzi wano zi top of 160 obazi T160 Russia ze yasula wise ze nyonyezo zibomba za flying kilometers emitwale ebiri up to Venezuela awo katugula wabagenda nogamba amawanga gabwe gali bubi bagala go overthrowing atubula baga pasting ekifananye ekibi katugobuli gobera kuterira vision you don't learn anything because you have not spent the 10 minutes with genuine friends if you spend kumizoka naba bali genuine naba baina information yeri genuine oja kuba muntu wanjawulo ogenda kuzimba biwawatiro osobola okubuuka otambule olulho bano baleke bakubukireko ngebinyonyi because you can't control them. I normally tell people, you can repeat after me, you say, I cannot stop birds flying over my head. So wala kuyimiriza bunyonyi kubuka waguru wa mutwe gwange. Then you repeat after me and say, but I cannot accept them to build nests in my mind. Si so wala kubukiriza kuzimba biyumba temo bongo bwange. They can fly all that foolishness all around your head and your mind, but don't accept foolishness to
have a house or shelter in your mind. Okay? Kubanga, the worst enemy of creativity is self-doubt. Utterances of public speaking to Gamba. Who you are in public is a test of your conviction. Who you are in private, say, is integrity. Chichicho oli mu bantu ba bulijjo kigezo eri kwewaayo ku biki. What are you convicted to do? Chichicho wewaayo oga kino nja kuba. Na ye choli mu privacy mugweweka integrity. Gwe kwe nyini chichicho oli. Tutero gamba ne anyway, let me speak as an activist. I just drop words. They keep on flowing. Please be flowing up flowings. I'm appetizing myself for the coming programs. When you are socially awkward, you are isolated more than usual. Okay? And when you are isolated more than usual, your creativity is less compromised by what has already been said and done. Do you pick the point? Do you copy? When you are socially awkward, you are isolated more than usual. And when you are isolated more than usual, your creativity is less compromised by what has already been said or done. Woba, socially, chibaita to be awkward. Uliyoba katugambe, woba wa amabegoba. Kugamba, how can we determine it? Oboli wa mabega, oboli, how can we say it? Kugamba, oli aingeiniri. Chiringa chiku causing it okuba difficulty, no kubera ni society ewam. Okukirizganya oba to deal with that society. Osanga oli isolated, totambula nabo mbera nazo, wesanga oli kululu chokawo, wesanga nga oli kululu okusingira ddala nga bwekyandibadde ku kyabulijjo. Okuyiyako tekuyingirizibwamu, tekubera contaminated. It is not compromised. Kwebye byoredde byayogeddwa, bwe bigambiddwa byoyina okutambulirako. Akitegeera? Woba nga obadde mu bibyo, nga owulira oyina eddembe lyo. Towuliriza radio, tolabye TV, toyina kyogize gy'obeera, otambula n'ogamba ngenda Kampala kugula kino, oba nkomyewo saawa meka, nja kuvaayo nga nkiguze. Era n'okigula. Ate n'otambula n'okifuna kubanga oba n'obumanyirivu obubwo. Naye wawulira ku radio nga bagamba twice reserve force, mwebali curfew zigenda kubanga mweziri. Your mindset is, your creativity is compromised kubanga ogenda kuwulira ekigambo curfew, ogambe ekibuga tekikyagendekamu kasita wabanga waliyo reserve force naye walala nkitadde, because obongo buli compromised by what is there. Naye kasita ogenda bugenzi n'ogiraba oba creative how to go by this engeri yojewala. So it means all your hope in life starts to depend on your craft. Kumagezi go, so you try to perfect it. Amagezi go geza koga perfectinga. One reason ebisere bimuntera okuba isolated, ebisere bisinga abatera n'okujjaano ku TV mukimanyi. Mujja ne bagamba mwagala katumulinde katumuyite. Naddala mu abajja okuva saawa emu. Ate kino nkibagamba n'obagamba, bwobanga ojjanga okundaba ku TV Africa ngozera abazulu, jjangu nga saawa ziri musanvu. Saawa emu paka musanvu kiba kizibu okundaba ezo ez'okumakya. Nzibu nnyo, ojja kundaba misanvu n'ozeeyongerako eyo. Era babadde nga bajja gamba nga saawa zino talabika jali naye halindako, ne mutuule saawa ttaano kinnuma, otuule ttaano naye ate tekinnuma kubanga nange mba mu budde bwange.
obo so mba mu bisera byange bya meditation mba mu yoga so chitegeza that's why I stay isolated more than the average person. It is to keep my creativity as fierce as possible. That's why sometimes you isolate yourself. That's what they call retirement. Retirement, the 40 days retirement. Echisibo, yesu na agenda mudungu, na akolachi. But also that isolation, ine walalate ya fasting ya jisikiririza tumuchisivu toina oino kweso nyu wabyo na now look at the words, look at the stories of these cowards, so called your prophets bemuitaba nabbi bamu gwe ogenze mukusiba oduse wali emere odukide mudungu but he went in the wilderness okusiba tuja kulava miyembe jimulisiza jenge de ochitegera fene wali yaka wawaka unyatoja kaulira kakusikirize kulia these are cowards tuja kulava bichare bibiguza ebisa jebirenze vina masezi nyiri la vyogamba ha oyunaba boyfriend wango banaba tuja kubanga you are there alone kati atego gambo genda kusiva okusinga bamuzamiru abasivira wano ekampala ngabala baba na ababiguza ngawali abaita wali eringe nkoko bajinyika wali awulira kawokayo emamba ngabwenjagale mambe yo awulire mamba walinga egize nayita ko wali eringa basise naye nasiba yabasinga and the other cowards so called you progenitors of your belief systems cowards rena we never genda mudungu watali wadde kulaba kwa daka yemba kengede wadde chichechi kozechi kati chichechi gendo kusikiriza okuli ya mudungu ngatola vye na mazi ntio nanyo ako kakusikiriza okunywa obola ve kumiyembe obokolede vidala so those things are not okay anyway that is their retirement but I mean the isolation to keep your creativity as fierce as possible ufunanga mu budde bubaita obuddo obubwo personally so being the odd one out may have its temporary disadvantage but more importantly it has its permanent advantages okubera being the odd one out ngagwe atafana na balala chinza nokuba ne disadvantage ziri temporary yetuite bitali birungi byacho nenga biri temporary na ye ekisinga obukulu advantage yacho eba permanent oyo wanja ulokubalala have that permanent advantage than the temporary disadvantage why do I have to say lwachi njagala mbere accepted ngam did we read what is called the Strasser's guidelines zikira nazisomesako where they say the vulgar many why do I have to have the mindset ya vulgar many why do I have to be called the useless eater mistakeira so you develop a mindset you isolate yourself for some time it might have temporary disadvantage yeyawula ebintu byagala bigira byokka that temporary disadvantage ebawo na ye important the permanent advantage ebaye mu yeyo jemulaba ne baba tuza buli omuno olupapula olwebigezo ne baba awula that is a temporary disadvantage because you are now old man out of them buli omoko la lupapula longa gwe kati permanent advantage evayo yemu max zikomyewo zitya woba gwaba sinze kitegeza gwaba sinze kati yigiriza abalala nemwe nawe munakola lumu ne mwekoppa we mwekoppa kitegeza ticha wa makinga na labanga mwena mtu sagamba ibyo babi manya da kubi test eri yatulaga babiyita ngabuka ne wera bilanti ate kuluna kululi mujatu la mweka olwe bigezo kati eri je yaroza mwabitu kabyo na abuka bubusi nagamba ekyo kyaterira kyayitawo ntibana Uganda bali okena chu
mulyoke kati yabuka bubusi byebyo Museveni byali mukola mwe mwalonda be nale mu bamemba ba parliament abangi bisatu plus we bayise kiteeso kitegeza mu ababa londa mwali mu besiga ideas zabo ziitewo kati agaba bugami kasta abangi bebalese ah katugende necho kigende maso tetujja kujja musoro ku bamemba ba parliament kubanga abasinga mwe mwabalonda kye mwabasinga be batese bimwagala tugende bugenzi bitambula butambuzi. That is now the permanent disadvantage yacho. It has a temporary disadvantage, but there is a permanent advantage somehow. Kati we tutunulira oliagama the permanent advantage kasitabu naba na Uganda vibasa zeo, but you isolate yourself abalala buli omu akola ebibye onomusomesa atukala abagambe waki mu kibiina basatu bokka be babitegeera bali ne baggwa addemu topiki eyo bwe buzibu obuliwo nti babasomesa ne mwesanga nga mwina topiki katugambe omusomesa asomesa kibalo n'abasomesa topiki zonna ne buli wasetinga ebigezo omusomesa oyo yerabira nnyo ku checkinga bameka abatuse namba za linear programming, bameka abatuse vectors. Oyinza okwesanga nga ekibiina kyonna enamba ya vector bonna bagigudde neti kyanajja n'abakuba lwaki mugigudde n'abateerawo due collections. Okimanyi webagamba due collections boddamu okola collections tokola collections ogenda kuyajituse n'okoppa okoppayo bukopi wano waliwo meka bili dimes tokimanya lwaki gwe yagudde ogenda kuyajituse n'okoppa ebyo bye yatuse. In fact omuntu amala okola collections njagala wano abasomesa kyemba njagala mwekenenye omuntu kasita amala okola collections ngamwambye du collections nazikola the best thing kwata zaleso okola collections damu muwe namba zenyini zenyini ezo zakoze collection odemo zimu mugambe tula wali damo zinkolere collections urabe wajane answer ezitali zino zakoze ku collection kitegeza collection aba ya jikopie bwe buzibu obuliwo munange mu nsoma ya wano bwe bagamba du collections no muntu nakola collections ngazikopie ku batuse bwatwala yo teacher na type na marking agambo omwana azitegedde abata zitegedde damozi muwezo nga omazo zima akinga zenyini damu mugambe damu zinkolerawo bwazi gwamanya topic te wajisomesa naye govayo kuba bukubi bana migo zini namba zaba gudde kitegeza bwe baba tebategeera go wabasomesa obubi nawe tozimanyi bulungi kitegeera saga kubira dictator kuba masimu simu mujja kuba kweli namaze dojit ojita a warrior omulwanyi warrior is at home when he is on the battlefield omulwanyi oba obulira bulungi ngo uli waka kubanga ngo uli kulutalo kulutabalo kubanga that's where you are supposed to be studio line kweli abajjo kube simu studio line basobola jite kayo be 0753 16 watt 39 number with daku now mujiman you can put that scroll for the studio line now we tweet gikirolu nako orencha. If you are a warrior, decency means that you are not cheating anybody at all. Okay, toina go cheating no murundi no gumu. Studio line is open. Give us the studio line, Mr. Producer, on the scroll for these last 9 minutes or 8 minutes so that they can come in. Maleme gamba kasaja ka dictator. So okuba warrior obera ku di chetuita decency oli decent nga kitegeza toina go cheating ko. It means you are not even about to cheat anybody because there is a sense of straightforwardness and simplicity. Kitegeza when the sun or when setting sun vision
gulabo musana gusetinga jobo yina na yo vision ye jiraganti chitangala chiringe chikozechi chigizebo chiti katikante sebo enti kambalebo enti. Otherwise, if you don't have what is called the setting sun vision, you have a vision based on cowardice. Vision based on cowardice. Studio line, Mr. Producer, give them the studio line. Vasogolo kubanga baku babaina line yafe, mujia kuba mujifuna. Musogolo kubaba message siza gala munatusonyo. Just this amazing message. Give them the studio line. Don't be a dictator like me. Trying to be a dictator. So anyway, there is a sense, a straightforwardness and simplicity. Chitegeza with the setting sun vision. All vision based on cowardice. Straightforwardness is always a problem. Bantu wamu tebagala kubira straight. Baina ensonga zebagizemu. Star producer utumye studio line. Simanyiru wachi. Kwezi producer angetamanyiru Uganda. Studio line. You can drop the studio line in there. And then people can try to call in. We connect with the audience. Let that save. Okay. Chitegeza anti. If people have some story or news to tell somebody else, first of all, they are either excited or disappointed. Tessa. Hey. Hey, Sebo. Hey, Sebo. Mkuruka sozi Ramadan. Hey, chato suwa program. Hey, Sebo. So we have a different. What I not number your studio, Siman producer Jitumi. He has vehemently refused to jit walk scroll to Erega to Jidava. I think I need that Chikandava Zidinga is with Deo. Hello? The network, Iravika take Genzi. Kuanda watu against the Dakatu margins, Mizubuwa man. Tete muku wa kuyangi TV Africa. Hello. Yalo anyono. Wala mukasa na bengo. Yese wa mkulu mukasa. Mkazi ya kuche chintu. Mkulika na kwezi. Mkulika na kwezi. Mkulika na kwezi. Mkulika na kwezi. Tulikuchiramo. Tulikuchiramo. Chitufu. Constitution against the African Constitution. TV Africa, hello.
Hello. Allo, Aniono, Kubidewa? Est-ce que vous avez dit Aniono? Guanio Kubidewa Sebo? Chewine na wewe dira nyonyinganzi. Okubide okay, TV Africa je sangibwa. TV Africa esangibwa Kampala machi ndiye mu kizungu. Kasito tuke machi ndiye ku koti ku stage au yambuka direct. Ne kubiri akapande kafoja kala wao ku nyumba yali ya kasiri gwanga. Uyambuka direct paka ku ntike no ku suzi. TV Africa. Ese banyono. Yes, sir. Eri ku bintu bya kiramu okiva kongo buzibu bujja. Kiba waza omenya mateka ge. Mu kulembeze ke wa Uganda abade onga bakabaga ge siyo na. Eke ku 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 eke Hello. Ese boje wale kanyo na kubidewa. Ani? Nanyali nako abachegira. Takachinge goza, umana wali wochibuzo chabuzika onaga mancho bachiki sangi wawa. Zimbuza diyo ni chambuzi has on TV. What do you say? Mucha ya kucha ya gala kwa presenters. Mwoso wala presenting achi? Presenting any program is a non-sobola. Erinyalo Gwani? Bampita Muche. Ani Muchi? Mujubirayani. Mujubirayani, rine nyukuta meka? Dine nyukuta. Ah. Erinyo Rwandi se miaka jona joso mie, tostoma nina nyukuta zarini. No, there are 6 letters. Eh? There are 6 letters. Erinyachi? Oko okay, japu japu TV Africa, japu joja sanga icharo, japu japu TV Africa. Unsonga zona. Udevula vikabu wedeo kasozi, lama dhani nsonga yokuwega tatuja kusoka kusoma right information. Yesingira dala, tujewo jituita cancer, ya tribalism, eyo. Tumanyentu we are one people, ate we are fighting a common goal, jitu ino kuruanira. Enchamu weko, sit with your books. Bibles, constitution, psychological books, scientific books, tujja kubanga kwetuli, tosubwa. Obadde ne Grand Abbott ku TV Africa, program Perception, Ashe.